Tusinzira Kampala Uganda nze waso Emmanuel. Mwebali nyo kwanga mtu goberia katusubia mbili nyo. Onakula leo mwana mchala manyiki duanga Stella, na Stella Nyanzi na Longo akwatiddwa ne Bajo Events. Bano bakwatiddwa lwansonga za kwekalakasi za mene mkana wange. Bamusanze ali awatambula ku street aweza mbagenda ku Prime Minister's Office baagala mmere bakoye enjala okubaluma. Bwe de police tebaganyiza kutuuka gye balaga ne bamulya. Mbadde manyike bamukutte kawe mulira sobode kuwemula akanyiza kulaja na kimu. I want food, my children are hungry, I want food, na fuka, I want food. Mwana omchalo na manyiki duwa angastela na rongo Nyanzi. Ye gulile linyo luvanyuma loku banga. Ye yamburi lako abaku. Nga ye karakasi zo musala. Ye karakasi zen songa zo kumakele ya umuzi jukile za mtapule nyo. Ne dokita mamu nane. Ye yamburi la wakulu wana wakuba mabele maso. Luvanyuma na afune linyo. Mkuita mkuwemula no kumokulaga gambo. Ndiyela sora kuwata mundu asora kwe karakasa na kuwemula. Echava muna jana yamuna no mkulembezo yuguanga. Yerani mwamase umahawenga muna amba ni MSG jo. Paka uliwa mutade. Tuwasembi okumanya. Ngari mute kateka za kuja kuba woman MP. Echifechili muna bida na gaise mpala. Echifechili muna gina bida na gaise mpala. Yerange sawa yona. Omchalo na bida na gaise wate yisivye bili. Nkukuruna jekuli bulunji nyo. Yani mulevule chigo. Ono yega tamba pupawa. Yerange yomuku wa freedom fighters. Ababa wete wa activists. Abagazo kwa ngono ni dambira wana Uganda. Yerange chovula ba. Asangidwa mifuja jineje mele currently. Gaga matiba agala mele. Bako yokubele waka abana babwe bafa enjala yimwana omuwala ono omukyala Stella Nyanzi okusa ku polisi bagenda kwa mvunano musango ukikalakasa nga tafunye lukusa mukaseera kano ketulimu akakazigizigi so bwe kutebe kuli polisi yamukute ne munne Bajo ne bannaabwe abalala ne batwalibwa mu nkomyo era gye bali ne last week Bajo baamukwata na bitex ku nsonga ze zimwe zemmere ne tuluza nti bayize ne munnange balaka tebayiga era ne baddeyo ku street nona kulwaliro bazembe kalakase. Ekigambo kyemmere kyo kikaye wansi ne waggulu abantu tebalina bulungi kakulya ge mazima abantu tebali bulungi generally so tunabira bebyo.